Okay. Today we have come here to go through the due process of the party, which is vetting. I'm glad and very happy that I am done with the. I was the first person invited here. I arrived here with a delegation of citizens of Kawempe. Before me, I say there is Sheikh Sulaiman Suna, there is Councillor Senono Density, there is my brother Mudra, there is Councillor Bukenya Akram, Councillor Isma, and my comrade Olivia Lutaya. We are a representation of the common people. We are a representation of the people of Kawempe, and we represent the aspirations of our people. That's why we've come. Many of you did not know about me. I'm a foot soldier. Just like the news has been putting it, I am a foot soldier. And I have the necessary academic requisites. I am a graduate teacher from Makerere University. I only set aside my tie to be in the struggle, to fight for the freedom, to fight for the fundamental liberties and the rights of man and citizen of Uganda, to fight for the oppressed people of Uganda. So we've come here as a team, and what do we yearn for? The major focus should be on the biggest, on the biggest prize, and this is the presidency of this country. We are just fighters who aspire to lead the forefront. Take us to the development inside there. You said there was too much English, but also they were interested to know what you've done for the party. Absolutely. And then the commitment that you had to agree with them. Of course, just like the party process, they take you, you're like a member of parliament. You want to be a member of parliament, you have to know all that surrounds that position. You have to have done something for the struggle, not basically the party, but for the struggle. I have been part of the different by-elections. I was part of the Chadondo by-election. I was arrested in Kayunga. You know, when government rigged the election in Kayunga, I was put in prison. I have served as a registrar, identifying candidates for the different councillors in Kawempe Division North on the eve of the 2021 election, and we won massively. I was the leader in gathering all our DR forms in Kawempe Division North. I was assigned that duty. I have been the Kunga chairperson for Kawempe Division North. That means I have the leadership, I have the people behind my back, because we have structures there. Each village we have 47 villages. Each village has a 15 committee member. So I say that I have the ground. I believe in myself that I have the ground, and I believe that I'm the best option for the party to be granted the party torch. And I want to tell you, my friends in the media, that it is not only just a torch to represent a party, but this is a torch for a very, very big team, which I represent. You've seen foot soldiers. You've seen religious leaders across me. You've seen my brother is a talented person. He's a musician. You've seen leaders rallying behind me, councillors rallying behind me. That means that I have the mantle to take up this position. I have been tested. I'm not using it as a ransom, but just know that I am tested. I was in prison. I was in prison because of supporting His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert, and I spent 18 months at Uganda's only maximum security prison. That is Upper Prison Luzira. And I never changed my mind. I've never changed my word. I still stick to the struggle. You said you made a commitment. Exactly. Talk about it. I want to assure the nation that inside there, you are supposed to sign a consent form, which form I have signed willingly without being coerced. That if I'm not given the party torch, I cannot come as an independent. This is an assurance I give to the nation. And I call upon my colleagues and my comrades who have come here today to express interest and to be vetted that we are not joking around. These are not games. These are not gimmicks. We mean the struggle. We want to remove the dictatorship.
we are fronting ourselves as fighters. You know very well that institutions don't work in this country. Do they work? They don't work. The parliament has just become a rubber stamp and a stooge. We want to exert that diplomatic pressure on the leaders of this nation, such that when they release our people. You know very well that recently the Supreme Court ruled that all people incarcerated, who were arrested, who were detained and being tried in a military court martial should be cut loose. Have they been cut loose? They have not. The judiciary is not following suit. The courts are the prisons are not following suit. These people should be released. And you heard what the remarks made by General Museveni. That the Supreme Court made a mistake. Did it really make a mistake? We aspiring to have a better Uganda. And this better Uganda can only be brought about under the stewardship of His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Thank you very much. South nayo lingana Don Sheriff twaberanga okalero bichi byonna wakibe watwala tugene bwayina neri waggulu gye tuli wambogo gye mbeera magala wana abeera tula wali manyiwo mumanyi ng'omuntu kati siri nnyo munnabyabufuzi nti oba ndi muwagizi nnyo mbungenda kulimba mbunze ngobeera nnyo nedda naye mbeerako nekyemmanyi nti nno twagalamu abantu abali rio ekitegeera abantu bangi bajja olwensonga bamanyi nti nuko yina essannyalaze ne bajja ne bakola ki ne bayigoma okimanyi ffe twacapako omugu naye nga teri atumanyi ne mu bya struggles tosobola kumpita food soldier era siri naye ng'ate nga nagucapako nga mpagirani popi nga tamanyi ekitegeera era bakimanyi bannakawempe naye nvayo nange ne representing omuntu osagala muleete bantu tuleeta abantu ne bama ne batwefuulira mukalabye nnyo ekitegeera yagala naffe batuwa ensonga ey'okukola ki ey'okukkiriza mu struggle magala sagala ogambe muno bagenda londayo omuntu omulala atali sagala biwulira nze mmanyi tino magala nange nstepinza side era tugenda mubeerako ku kido ku nuupu badde nsaba kadebere yolwa ensonga yalwana musajja wuno yakatobesa yakavaayo myezi teginnawera teginnawera n'esatu yatobera ki ensonga eyo katumuleke tulabe wagikola ki ayinza babiri byali byakubbala ng'azunga mu buzunzi katole wakikola wali. There is no intellect beyond anyone's head. Kyemmanyi asoba ng'omuntu yasoma ebbanga constitution gyekkiriza nti no level weight waba yagisoma ebitabo bye tubiyitemu ebisigadde salaba balimba embuno simanyi oli yasoma nnyo mbu amanye bingi pozi nga yasoma kubba ababbi bo basoma okubba ababbi bagezi bamanyi engeri y'okugamba babisoma babitulamu biki sagala mulimbisibwe simanyi status simanyi biki tugira abantu abasobola ate nga naffe kwetuli naki nalo sagala mwagala mbagambe mu luzungu tukole mu luzungu. Hey, Honorable. Yes, thank you. You spoke a lot of so the Bible era bakubiriza mu Baganda bantu obanga Bayibuli yennyini era Bayibuli eyogera mu Balungi 12 obufuzi eri Katonda Mukama waba akulonze nga abanooze agenda kulembera kawempe nnooze abanooze teri mufuzi obufuzi bwonna buveewa eri Katonda so olwo bagamba nsumba toyingidde ebyobufuzi ekibikyo obudde sinaba kugwa wabula nze kyenjagala nze nyina ogenda nyina okunyumirwa bannakawempe kubanga abantu bangi tubasindiseeyo ogamba mbuno batebalina ddyo batebalibagwa era tebalina kyebakoledde bannakawempe nze singa baba bansindise obwegati era abantu banzikirizamu bangi. Nako olwaleero tubadde nga nayitibwa okulaba nti bongera okunsoya kajoji w'ebibuuzo balabe oba embeera eri maaso nja kugisobola naye nvuddeyo nga banyenya mitwe kubanga media ebadde yankweka emabega nga tendowoozaako naye olunaku lwaleero nvuddeyo ne ngenda mu kakiiko ne bategeera nti nze nsaanidde okubeera omubaka wa palamenti kubanga oba oyogera n'omuntu osobola okulaba ekifaananyi ekimuvaamu body language bakkiriza ebyo babadde bambuuza nga mbizzeemu nga bwe kyetaagisa nkakasa ngenda kuva waggulu nga nze muwanguzi okufuna kaadi ya NUP tusobole okukulembera abantu ba Kawempe North.
ekyobadde tebakisayiningisa nti oba tewe nga tebakuwadde kaadi kwasagale bakiteme ku kibiina kyange kya NUP. So organization nnungi nnyo naye nga nina obukakafu nti ngenda kuwangula kaadi eyo olwa embeera ebaddewo nti nzizemu bulungi ebibuuzo byabadde bambuuza naye nga ekyo nga kibaddewo nesifuna kaadi eyo nze politics gwenyina wa kintu kikulu ddala ate nga n'ekibiina kya NUP tebakinsibaako bwesibi nkikola ki nkyagala kati mu mbeera eyo gwe bana bagambye nti nno gwe bataddewo gwe bawadde kaadi yagende mabegawe tusobole okutambuza Kawempe North ku lw'abantu ba Kawempe North. Ekisebe ekyo nakigondera mukama wange President Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwe yatusaba nti bw'oboze mu kamyufu ne bakusingirayo tojja independent. Nzira sigenda kwesimbawo nga independent. Kasabata kaadi sigenda kwesimbawo nga independent. Nina kulekera oyo abayiseemu era muwagire. Nsereke simu nga nnyingi zaki. Nkola emirimu mingi bannange nga bwe nabagambye. Essimu zange zino zonna abalonzi bange Kawempe North nabawadde ddamba nina layini 10 nabawadde enamba ez'enjawulo nti onkubira saagala nga mente ate MP ate nkukubira tokwata nedda layini zange olwedde bazirina layini 10 onkubira kweno nenkuddamu saagala ebyo ate simanya ate omubaka takwata masimu amasimu gonna nga lina era nagabawa buli ankubira muddamu ebizibu bye nebimaliriza. Batumidde bannamawulire bannange mujeebaleko mujeebale ansonso okulaba nange nsanyusa obasi veti ng'ogyetegekedde otya ate kyetaaga ki kasita obeera ng'omutwe kweguli obeera mwetefe nsonga zakuwuliriza bakulu gwe banaabajja gwe naalimisa. President yagamba kuli Esebo teri byaba independence ate ba independence baba bakimaki wano nze ndowooza naawe okukyogerako ogwo omulamwa mufu wano wetuli kuba wano wetuli yeffe ffenna abasazeewo ng'abaana ab'endeemu okutuula awamu tulondewo ani asaanye okubeera nga yakwata akati oyo anaabalondeddwa yoyo ekibiina gwe kinaaba kisazeewo okuleeta kubanga ajja kubanga yasunsuddwamu ne bagamba ono munnaffe y'aba asaanye okukwata bendera yaffe nabwe kityo gw'anaaba avudde ku mulamu ogwo obeera ofuuse kaasa. abantu bali kukola nze bwe nkitwala nga mbategeeza ku byemmanyi nabo bye baagala okumanya. Nsuubira nti byonna bijja kuba birungi katulinde bulinzi omukka omweru. Singa ekibiina kigamba tekikuwadde kaadi mwetegefu okwesimbawo oba onaawadde ekibiina bwekiraleeta. Lwaki mba neesimbawo ng'ate mmaze okwetaba mu process eno. Mu demokrasiya enkola esinga obulungi bw'oba ogenze ne weetaba mu mitendera nga gino ebeera political indiscipline mu lunyaanyimbe singa oddamu ate n'okontana n'ebyo bye wamaze okwetabamu kuba oba omanyi nabwe kityo kyekyalibadde kirungi ate kudda kwesimbawo ng'ate omaze okwetaba mu process nabwe kityo temunsuubira kujja singa ekibiina kinaaba tekimpadde kaadi. Era mpita wano okutegeeza bannange abampagira abalungi ekibiina ne kimala tekimpa tiketi yaakyo kwesimbawo ku bwamemba bwa paalamenti temukwatibwa ennaku singa ndibagamba nti sijja kwesimbawo. Ekyo nkibagambye kuba nazze ne neetaba mu mitendera gino mba nsiiwuusa empisa nga nze munna democratic
Party eyabeeranga edda mu Democratic Party ng'ensomesa kati ate ne mmala ne njoyininga NUP nga ndi munnademocratic yennyini sisobola kuddamu kwesimbawo kuba natendekebwa eyo mu Democratic Party okuva mu UID ate oluvannyuma ne njoyininga NUP kati ate bwe nzija mu kibiina kino nga mmaze okuva eri ne njoyininga kino sisobola ate kuleeta neeyisa mbi ng'ate neeyisa agikozesa kati ndi wa kibiina kya NUP nava mu Democratic Party empisa ezo saazikolerayo mu Democratic Party kati lwaki nzikolera mu NUP mbangazze okutawaanya ekibiina ky'abannange atayimiriranga lwaki ate enkyuka kati ndi wa NUP ebitegekeddwa NUP n'embyetabamu leka ntambuliremu ebyo nga munnademocratic omutuufu byensanzeeyo byebyo era ebibadde bisuubirwa okusangibwayo kubanga era ebyo bye twogeddeko bye bya bulijjo nga mu nkola y'ebibiina by'obufuzi nabwe kityo tubadde tunyumyamu nga tunyumya emboozi ezo zennyini ez'ebyobukulembeze era naawe bw'obanga wagambye nti oli wakujja byebyo era ebyali kubuuziddwa kubanga buli ayagala obwami tatya musana alina okuddamu ebyo ebiba bisse nawe mbiyise nze omu ku basajja abazze babuuzibwa ebibuuzo ebingi yonna gye nzize empica kati ate bino naawe mbeera kuba kulya mungu buteesoko